Okwanjula n'Embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino byenjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Wow, klikayo mbulango ochali mklaba Delta TV tukole programu ya Okwanjula n'Embaga ngera gikutusako nze Sharita nze munaire yawangula wadi yokusinga okuweereza Embaga mu abanonda n'ekyo ensonga lwaki emikolo kunjireta ku Delta TV mwebale nnyo mwebalire ddala munaye kanti mu kaseera kano kati tunaba kugenda ate ku Rubaga Miracle Center Cathedral gye wabadde mass wedding ofunye ekizigo kyakulanda mahabo jeri ye wawandise namba y'essimu okusobola okutukubira omanye nti omwana wo bw'aba ayagala okuyiga enviiri kibeera kitya kale no mukwano fuba okulaba nti omuleeta ajja asoma ebyenviiri munna ebirala bwe bigaana nga otandika ebyenviiri bireeta mangu ssente omwana kasitabeera okitegeera ate era negamba nti ku City Bridals eyo ofunayo gawuni ofunayo ne maids dresses ne motoka z'abagole zipangisibwa ali Kamukamu Plaza Quentin Road eduka namba GF34 engatto zino zijja Kato Cell Center and of course enviiri nawe kimanyi ne makeup mikolera ku SHARITAH'S Hair Clinic ku Nassa Road. Mu kaseera kano mukwano tugenda kubeera nga tugenda fena era nga tugenda ku RMCC Rubaga Miracle Center Cathedral era ng'ekulemberwa omusumba Robert Kayanja ne mukyala we Jessica Kayanja nga be bategeka embaga n'ekikungo ndowooza tebakyayagalira ddala bufumbo bwa kibi wano mu Uganda jjukira twali n'eri ate kati neno naye yaza ate ngeno yasinze eri olw'ensonga nti abagattibwa oba abaagalana babadde 280 naye bannange ne wabeerawo omukisa gw'okuwasa omuntu ku bwereere omusajja n'agaana oyo naaba takwagala okitegeera nga buli kimu kyabwerere enviiri zabwerere saluni zabaddewe zabakozeeko egawunzi zabwerere keeki babadde zabwerere okitegeera okubatambuza batambulidde bwerere okitegeera omusajja n'agaana mu butuufu oyo aba takwagala naye nga bunnange mu bagati bamwe babadde bambi abaliko obulemu ku mubiri era nga bakyala be bagambye nti wadde olina obulemu ku mubiri nze nkwagala mu bubi ne mu bulungi okuno okuba mutima nga ne mwabaddemu ne comedian Kapere amanya g'amatuufu ye John Mbuuse ne mukyala we Nakawere Lydia okitegeera munnange nabo bakubye ebirayiro banyumye bulungi nnyo bwe bamaze kwabaddewo okukona omuziki nga baggulawo amazina ate bwe bamaliza kwabaddewo ne competition y'okwenywegera nti eyasinze bamuwadde kye bayita mane abaana beenywegedde bayo tebanywegera simanyi kankutuuseko embaga eno ey'ekikungu nkwagala nnyo teva ku Delta TV tukole. Kumukolo gwaffe guno ogwokubiri tuze kulaba kye bayita mass wedding era ng'eno yakubiri era nga eri wano ku Rubaga Miracle Center Cathedral ekulembera Pastor Kayanja. Enteekateeka yabadde nnungi nga abantu bano bakolebbwako ku bwereere enviiri babawadde gawuni za bwereere ate nga buli kapo yafunye keeki ey'okusala ng'akabonerako obwanguzi okutuuka ku lunaku luno olw'embaga. Do you like what you see? No need to they jealous me. Papa God blessing me. I go lift up my voice and sing. When people see me, they ask me, say, what did they make me shine every day? Now Papa upgrade me, I elevate, I elevate, I elevate. Enemies surround me, them don't they? Them nothing touch me, covered by grace. Now Papa upgrade me, I celebrate. I thank you 'cause you keep on blessing me. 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 Thank you 'cause you keep on blessing me. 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 Thank you 'cause you keep on blessing me. We don't want no drama, we don't want wahala. But if you try to jam me, you will jam palava. And if you
You try to harm me, you will never prosper. I say you will never prosper. They don't know. Abakyala baleetebwa ku trailer ne babatambuza nga banyumye nga banekedde. Oyinza okwebuuza bakikoze batya okusobola okubeera nga buli omu amanyi omwami we bw'ali. Abantu bano nga babawandiisa babawadde ng'ennamba era ng'omukyala abeera n'ennamba eyo n'omwami we ng'alina ennamba eyo. Kati kyabangoyedde nga bakutwala wa omwami wo alina ennamba eyo w'ali. Touch me, covered by grace. Now Baba upgrade me. I celebrate. I thank you 'cause you keep on blessing me. Keep on blessing me. Keep on blessing me. Keep on blessing me. Thank you 'cause you keep on blessing me. Keep on blessing me. Keep on blessing me. Keep on blessing me. Thank you 'cause you keep on blessing me. Do you like what you see? No need to they jealous me. Papa God blessing me. I go lift up my voice and sing. And do you like what you see? No need to they jealous me. Yes, Papa God blessing me. Thank you 'cause you keep on blessing me. Keep on blessing me. Keep on blessing me. Keep on blessing me. Thank you 'cause you keep on blessing me. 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 Thank you 'cause you keep on blessing me.
pasita yabayambyeko okuba ebirayiro. Okusooka leero obubi n'embulungi obwavu n'embugagga obulwadde n'embulamu nja kwagalanga nja kukuuma okutuusa okufa bwe kuli twawukanya nga Katonda bwe yalagira era nkulayiridde bwe ntyo. Nkufumbirwa n'empeta eno nkussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange nkuwa ebintu byange byonna eby'omunsi n'okwagala kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwoyo Omutukuvu. Amen. For worse and for better. For poorer and for richer. For poorer and for richer. In sickness and in health. In sickness and in health. To love. To love. And to cherish. Yes. Nalira omukyala wange tulinayo n'abaana bana era kati amaze emyaka baba atemula 210 omwezi gwali gwakusatu era okugambeko omukyala nali nala n'abaana bana Mukono. Omuntu atabana n'omutumula bw'omutuukako nga bamuteeka amagulu engalo bazisena emikono kiki kikyogera birowoozo kubanga alina ekisa kingi twatuukira emulago natuuka bwe bamutemera nze nempulira nga nzirise kubanga yabeeka ng'alina amagulu n'emikono naye nagenda okutuuka ku katalina magulu yadde emikono ng'alina amagulu nga manyi amagulu naye abantu abaliko bangamba nti mulamu abadde ayongeranga kuba kalifulumi yali akyambuliko nga ntanadde n'abaana n'agende. sobamu akalifu n'akasira awo ne bamutwala gye bamutemera kuleeri okuva lunaku lwasatu omuntu atazaala bwati naye kitulaga nti families and love ate ne bwe tulipangisa basoma n'abaana n'obasoma okola kiki nzembeera waka nsawo bagabajagamu chips. You think that there are other people who suffer more than we do. The story of this man is very simple for those of you watching us internationally, that he was drinking with his fellow friends in a bar in a township called Mokono from here. It's now a municipality. And they took him about 5 years ago, 7 years ago. 2007. That's 2010. Okay. That's about 7 years ago, or less than 7. And they gave him chloroform. He passed out. They took him to the railway road and they decapitated him. Cut the hands off, cuts the hands, cuts the leg, and the other leg. Left him for dead. But the Lord saved his life. And here 7 years later, he's celebrating his wedding. 280. Abagole 208. Somebody clap your hands to Jesus for the glory of God.
8 more couples than we did last time. abagole 8 okusuka mass wedding eri eyise Baali balina kusukkamu ebyo naye abalala bafunye obuzibuzibu. there should have been more than that but others got challenges Twebaza Katonda. but we thank God. Bayibuli egamba The Bible njagala mumpulirize ddagenda kumalira katono nnyo. bagole listen to me. Mukama waffe Yesu yatuuka ku mugga Yorodani. Yokaana n'amugamba gw'olina okubatiza nze. And John told him it should be that you should baptize me. Mukama waffe n'ayagala ebigambo bino. And Jesus said Tikitugwanidde it is proper okukola obutuukirivu bwonna. to fulfill all righteousness. Okukola obutuukirivu bwonna. To fulfill all righteousness. Waliwo olugendo luli mu Bayibuli lugamba There is another verse in the Bible. that righteousness exalts a nation, Obutuukirivu buyimusa eggwanga. but sin is a reproach to anybody. Naye ekibi kive eri eggwanga. We must do righteousness. Tulina okukola obutuukirivu. Thank you so much Mwebala abagole for baffe being brave okubeera and abakulu strong. ne mubeera ab'amaanyi. You have made Uganda more righteous than yesterday. Uganda mugifudde ey'amaanyi entuukirivu okusinga You egyo. have broken the curse Mumenye ekikoligo of illegal marriages in your family. ekyakawundo kakubye eddirisa. Your children will never have to go through what you've gone through. Abaana bammwe tebagenda kugenda mu kawundo. The blessings of God are going to come to you. Omukisa gwa Katonda gugenda kubagoberera. The marriage of Adam and Eve, Obufumu bwa Adamu ne Kaawa, God participated in it. Katonda mwene yabulimu wakati wa. Brothers and sisters, Baganda babanyina. marriage is not an institution. Obufumbo si kitongole. People say the marriage is an institution. It's not an institution. Obufumbo si kikungo si kitongole. Because in institution, Kubanga mu bitongole one fails, one is promoted. abamu It is an bakuzibwa. education institution. Bwe liba ttendekero, If it is a military institution, kuba mu nkolo, bwe kuba one can be kitongole, fired, one can be retained. omu bamugoba, omulala n'asigala. In marriage, it's not like that. Mu bufumbo si bwe biri. You marry till you just do your part. Muba bafumbo okutuusa okufa. So nobody fires, nobody divorces. Teri kunooba, teri kukoowa. Because marriage is life. Kubanga obufumbo bulamu. You can't divorce your life from yourself. Tosobola kwegobako bulamu. That is death. Okwo kuba kufa. So marriage has never been an institution. Obufumbo tobangako kitongole. Marriage is the divine order of God Obufumbo mutendera gwa of how Katonda. a man and a woman can live on this planet Earth. Engeri omusajja n'omukazi gye basobola okubeerawo ku nsi. In heaven, there's no marriage. Muggulu teri bufumbo. So please make sure your marriage work. N'olwekyo kakasa ng'onyumirwa wano ku nsi And it's going to work. ate ogenda kunyumira With the obufumbo. blessing of God, N'omukisa gwa Katonda it is going to work. mugenda kulya obulamu. Sickness is going to leave. Endwadde zigenda Barrenness will not stay in your marriage. n'obugumba togenda kubeera wammwe. Curses have been broken today. Ebikolimo bikutuddwa. Because he who finds a wife Kubanga yafuna omukyala finds a good thing, afuna kintu ekirungi and he acquires or obtains favor. afuna okuganja Blessings emikisa follow favor. zikoberera And okuganja. once you have favor, Oba n'okuganja doors will open without you trying. enzigi zikugulirwawo nga toyina nakyo It okoze. means grace Kitegeeza nti is going to work on your behalf. kigenda kukukolera. That's why today Ensonga lwaki olwaleero you didn't have to struggle with anything. tetubalina kufuba n'ekintu kyonna Because you men found favor. kubanga abasajja mwafunye okuganja. You didn't have to pay for gowns or whatever. Lwaki mulina kusasulira gawuni za mitwalo 4, mitwalo 5. Now the party's on. Kakati pate geetaano. Your wedding has been viewed and still being viewed by 49 million people around the world. Buli bakozi ba byafaayo. And so the Lord is going to favor you more than ever before. Mugenda kulaba okuganja kwa Katonda okusinga bwe kyali kibadde ku wedding day. As well. Njagala oddemu ebigambo bino mugole gwe mutunuulire mukyala wo oba omwami wo totemya. Do not blink unless the Holy Ghost. Look at your wife, look at your Ogali nkwagala nnyo gwe. Maama bagimula wano ku kabongalo wennyini awo. Omwami wo ng'era bwe kiri ng'abantu bamaze okugattibwa batera okubagamba nti osobola okunywegera omuntu wo. Mu kaseera kano pasita yabasabye buli omu anyeegere owuwe wabula nga kyenkana zaabadde ng'empaka olw'okuba tebatubuulira nti okunywegera kulina kuba kuwanvu oba kumpi. Buli omu yaggyeeyo ebikola asobola okulaga nti yasinga okunywegera era nga babwadde ne ssente ez'enjawulo. Kabadde kaseera kasanyu tekyabadde mu sitaani olw'ensonga nti buli omu yabadde anywegera muwanga lwawe
omuntu we akkirizibwa okuva eri Mukama Katonda. Mu baagattibwa bambi mwabaddemu n'abalina obulemu ku mubiri nga bakyala baabwe balaze omukwano ogw'enjawulo nti ne bw'obeera olina obulemu ku mubiri nze ngenda naawe ogwo nno omukwano gwa namaddala. Era abakyala b'abaami bano mwebalire ddala kulaga mutima ogwo. Mukama ayongera obbakuumira wamu n'okubawa ebirooto byammwe nga mulina abaami bammwe. Abalabi omu babiri ono no yasinze kubanga gundi yenamulaba ali ku mumwa omulabye owamanye yasinze abange kambabulire nze balonzeeyo kubanga mbalabye balina mu fayino eyo rawundi yesoose bonna ngenda bawayo dola 10 olwaleero. Omanyi kambabulire times have changed. Ebirebe byakyuka. The world must see us love our wives and wives love their husbands. Ensi erina okulaba nga tulaga bakyala baffe n'abaami baffe love. The children must see that you love one another. Abaana balina okulaba ng'oyagala maama waabwe oyagala taata waabwe ne kaakati mwagalanenga. Build one another. Muzimbeganenga. Care for each other. Buli omu faayo eri munno. Then we can build a strong nation. Tulyoke tuzimbe Uganda ey'amaanyi. In Jesus' name. Mu linnya lya Yesu. Okay, now mugambe final ebadde wakati wa afande nono. Final round wakati nono. Atulekerawo bannange. Okay, kakati afande w'omaka wansi. Akasana kabadde kangi era nga bamu baakooye. Mu kukoowa ne basalawo okujja mu kukungatta okusobola okufuna ku fresh air. Ekyo nno kya bulijjo. Kuba ne mulamu waffe obwa bulijjo osobola okukoowa engatto n'ozijjamu. That was very good. The best couple. Both of you were cooperating. So, waliwo akakadde kamu akasiringi tugenda kwongerako. Kirawo obufumbo bwammwe mu linnya lya Yesu. Kubira Yesu Kristo mu ngalo ez'amaanyi. Kati kasabire okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano